Nga ensi yonna ekuza olunaku lwa maama, tukuleetedde Babirye Farida amaze emyaka 9 ng'atoba ne mutabani we okubeerawo evala muganda okumuyira asidi n'aziba amaaso. Ono abeera ku kyalo Kitege ekisangibwa mu Lugazi Municipality e Buikwe. Babirye emyaka 64 agamba nti muganda we n'awawo yasala yamuyira asidi yamutuusaako obulemu mu kaseera kano nga takyalaba. Waliwo tanka eri amabega wa Mwami Steven mwe yaviira ne mwewoma bweti mukwewoma bwenti nga yajjayo dda baketi nanjwira kyobula nakosebwa nnyo sayidi eno. Ono gwe tusanze mu maka agamba nti okumuyira asidi obuzibu bw'ava ku byanfuna muganda bwe yafunamu obujja ng'alaba akola nnyo mu saalooni ye. Namuleeta ne tubeera wamu myaka 3 tukoze, alaba ssente zijja n'ayagala ye ankomye asigale mu bizinensi. Ategeeza Bukedde TV nti bulamu bwe alina omwana omu gwe yazaala mu bbayiga Kristo wabula nga naye yamuddukako olw'okulaba nga takyamulinamu ssuubi. Ono yagenda n'ekyapa kya poloti yali atadde mu mannya ga mutabani we Lubega Brian. Omusajja olwalaba nga nfunye obuzibu buno kyeyasooka okujja mu nnyumba ndagaano ya wano n'agitwala. Nali mmanyi ataasa bintu bya mwana we kuba nze nali eno poloti ya wano nali ngigulidde mu mannya g'ono omwana. Babirye mu nnaku annyidde engeri gy'atobyemu ne mutabani we ng'ebyokulya bamwata biwamanta okuva mu balirwana ng'omwana ali mu P4 nga n'okusoma kwa ndoolo. Owa muwogo n'andeetera, owa katooke n'andeetera, bwe ntyo y'embeera gye ndi. Omwana okumuliisa, omwana ali mu ssomero naye maama ebyetaagisa byokka ebyetaagisibwa bingi. Alajanidde abalabi ba Bukedde TV okumudduukirira afune obwenkanya n'okuddamu alongosebwe amaaso afune obulamu obweyagaza. Mpulira abasime ba Mama Fiina, ba Brian White ne pulezidenti w'eggwanga lino munyambe. Atotodde obulumi bw'awulira mu kifuba nga bw'aba akutamu okuza n'okukola emirimu emirala embeera emukaluubirira. Buli lwe nkotama oba nnina kye nkola nga oba njoza oba nkola ki, ngenda ovaawo nga wano wonna weereze, oluusi wano wonna wasabuka ne wayiika omusaayi. Babirye akukulumidde poliisi y'e Lugazi yatwala omusango n'atayambibwa okutuusa essaawa ya leero nga yamuyira asidi ali ku kyalo alya butaala. Poliisi efollowinga omusango gwange we guba nga kituufu bajja ne bakebera ye kituufu yali asidi biki biki, lwaki omuntu oyo tebamunoonya ng'ate ali mu bizinga by'e Buvuma bwe baŋŋamba. Na kuno ku kyalo ajjako lwaki tebasuula enkesi. Babirye evu mu lunaku lwa maama olutuuse mu kaseera ng'ali mu bulumi kyokka n'akutira maama okomya emira esimugayavu bakola ennyo nga bakyalina obulamu. Essira tuliteeke kukola nnyo tuve mu ebyo by'ogamba mbu okuza lunaku lwa bamaama oleke na kukola, mbu otudde waka mbu olikuza lunaku lwa bamaama ofunemu ki ng'olukuziza ng'otudde waka. Mutabani we Lubega Brian wakati mu nnaku annyumidde engeri maama we gy'amubeereddewo newankubadde talaba. Talina ssente zigula bitabo na peeni, ate ku ssomero baatuma kiro 4 eza sukaali. Kati abali kutulaba ku TV mutuyambe. David Musika Lyankolo yakusakidde Green ku lwa Bukedde TV. Ogenda olaba wano nga watiseewo akabwa nga katini nnyo bwe kati n'okajjanjaba ne kawona.